Mbaniriza nyo na teko kwezi media group nembe bazemirimo jonna gye mutusa kengalo nga bulijjo tubatusaako amawulire ge tubatusasse mu bantu baffe ab'omunda ate mwe bali kulaba n'okusubscribinga ku mukutu gwaffe guno. Akati onako olwaleero tuzze n'emboozi ya mukadde waffe Tamale Mirundi nabaddeko naye ne tunyumya emboozi ez'enjawulo n'agamba nti nno bamuzuddemu ekirwadde ekikambwe era nga baalagidde atwalibwe mu ggwanga erya Buyindi ajjanjabibwe. Akati byajja bitya omukulu Tamale Mirundi bamulongoosa ebizimba mu lubuto abamu bye bayita ania era bwe bamulongoosa nadda bulungi engulu newankubadde nga yamala ebbanga ddene nga alumisibwa wabula bwe yadda engulu ekyamukosa ennyo yadduka ku kitanda nga tannaba kuona era kino kyamukosa nnyo nga mwenna bwe mwalaba obulamu bwe ne buwera mu kaseera akaakatyabaga oluvannyuma okuwakanya ebiragiro by'abasawo abamugamba okusooka okuwummula ate n'okwewalira ddala okwekeserera obugonja wabula ye ne yeewaliriza n'agenda ku mikutu egy'ebyempuliziganya n'atandika okwogera kyokka nga ne wuzi zikyali mbisi. Kakati omukulu Tamale Mirundi ona agamba nti bakamuwa obutwa emirundi egiwerako aze asimattuka obulwadde obw'enjawulo era nga bamuddusaako mu ddwaliro ekisubi mu biseera nga COVID-19 yakaggwa ne bamujjanjaba era nga yali tayagala muntu yenna kumulabako ng'atya nti si kuba nga waliwo abalabbayi abayinza okugendayo ne bamukolako obulabe. Mu kiseera ekyo agamba nti nno baali bamuwadde obutwa naye bamujjanjaba nnyo okutuusa lwe yasuuka. Kakati ku mulundi guno abasawo bazuula nga mukulu Tamale Mirundi ne batabani be nabo bakizuula ne bagamba nti nno taata waabwe yayina ebizimba mu lubuto ebyali byetaaga okulongoosebwa. Kakati bwe bamwekebejja ne babizuula ne bagamba nti muzeeyi kendeeza ku bintu byonna by'obadde okozesa okuli omwenge okuli n'okwogera ennyo osobole ogenda okujjanjabibwa obulungi okusobola okugenda okujjanjabibwa obulungi mu ddwaliro nga ebintu bino tebikukosa. Kyalina okuba nti nno mukulu Tamale okulongosibwa yayina okusooka okujjanjabibwa mu ngeri ki? Bayina okusooka okumuteekako amacupa g'amazzi okumuwa dayate ennungi eyali emusobozesa okuvunuka obulungi okulongosebwa ate yayina okumala akaseera nga tanywa mwenge. Ekyo nno kye kyali kigenda okumuyambako okukendeeza ku mbeera n'okusobozesa abasawo okumujjanjaba obulungi. Wabula mukadde waffe ebyo byonna teyabikola. Ye yakeera bukezi ku makya oluvannyuma lw'okukola pusinga bwe yali wali mu kifo kye ekya Joyster yakola pusinga driver wamu n'omukuumi we ne bamutwala lubaluba paka mu ddwaliro ekisubi. Akati bwe yatusibwa mu ddwaliro ekisubi biri byonna ebyalina okusooka okukolebwa okumuteekako amazzi okumuwa dayate okusooka okuva ku mwenge ajjanjabibwe bulungi ebyo byonna teyabikola. Wabula olw'okuba nti waaliwo obwetaavu bw'okumusala amangu era ky'ova olaba nti yagamba nti baamusala awulira oluvannyuma olw'okuba nti nno akenge kasinza eddagala liri amaanyi ne bamusala ng'awulira. Kaakati bwe bamala okumusala mukulu Tamale Mirundi yamala ku kitanda ennaku bbiri nga bamaze okumusala n'akiddukako bwe yajja yasibira ku TV eya bbaba n'ayogera yasooka ku beat enkeera n'abeera ku bbaba ate enkeera n'agendera ku Impact Radio. Ebintu ebyo nno byamukosa nnyo newankubadde nange namufuna ne twogera ne muteeka ne ku mukutu guno ebintu ebyo byamukosa ne bimwongera okumunafuya. Ekintu ekitunuuliddwa ng'ekimu ku ebyo biyinza okuba nga bivuddeko obulamu bw'okweyongera okugonda. Sabbiiti eno gye tukubye amabega mukyala we yagezaako okumuggalira mu nju. Mukulu Tamale yali yeekumyeko omuliro akabiriiti kasangibwawe mu kisenge kye akakoleza omusubbaawa ng'amasanyalaze gagenze kati n'agamba nti n'agenda kwekumako omuliro. Omanyi abantu be bwe tebamusaagisa omukulu oyo bw'aba ng'ayogedde abaayogedde kw'olwo nno baali bamuganye kugenda ku beat ku lwokuna lwa sabbiiti ku lwokusatu lwa sabbiiti ewedde
bamugano genda ku beat ngagamba agenda kwekumako omuliro era okukakana nga mama w'abaana zana ng'amugulidde n'agamba owange oliwe bulamu bwe ye Tamale Mirundi n'agamba nti nno bwe bamugaana okugenda mu bantu n'okwogera ku mikutu gya mawulire nga bw'agenda ayogera mbu ekyo kyongera omunafuya n'okumumalako emirembe nti naye bw'aba nga asobodde okumira eddagala lye bulungi n'akola abasawo bye bagambye bamuleke mbu agende ku mikutu gyonna egy'ebyempuliziganya nga bw'asobola ayogere kale nno n'agamba nti nno kino kye kimu ku biviirako n'ababaka ba paliamenti ababa bajiddwa mu paliamenti okufa mu lw'okuba baba bamanyidde abantu bamanyidde okubeera mu zi ofiisi mbu bwe babawangula ababaka 10 ebitundu 50 ku bo mbu bafa naye ng'ekibatta sigamba nti bulwadde sigamba nti kiki naye okuva mu bantu ne basigala nga tewakyali abakubira kasimu tewakyali abakyalira kwogera tewakyalina kwegamba ne bafuna depression okukakkana nga bafudde n'agamba nti naye bwe kiti bwe kiri mbu bamugaana okugenda ku mikutu gy'amawulire ne bamugaana okugenda mu bantu okwogera mbu ekyo kiyinza okumuviirako ate okufuna obuzibu kubanga yamanyiira okubeera mu bantu yamanyiira okwogera yamanyiira okusaaga kwegamba ekyo n'agamba nti ekyo kye kimukuuma nga mulamu n'ebino ebirala byonna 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 bwe babimugaana biyinza okumuleetera obuzibu kale nno yavaayo nga bamugaanye okugenda okukola mukulu Tamale n'agenda akola era enkwera n'akola ku baba ne ku impact naye kakati wiikendi eno ekirwadde kyeyongedde ku lwokutaano bamutwala mu maka ge ekyengera nga biwala ttaka era eyo abasawo gye bamusanga ne bamwekebejja nga yenna ayeba era ne bakizuula nga yeetaaga okutwalibwa e Buyindi okwongera okujjanjabibwa lwaki bayongedde okuzuula ebizimbe ebirala ebiri munda kyokka ng'ate n'omutima gwe nagwo mulwadde omutima mulwadde ate balongoosa ebizimba ate balabaga ebizimba ebirala ebyagala okukomawo kale ne mulaba tetukyamuleeta nnyo eyo y'embeera enzibu gye tuyitamu ne mukadde waffe mukulu Tamale naye bwe nayogeddeko naye yagambye nti nno ajja kgenda bamulongoose ebweru e Buyindi bwe kiba nga kye kyokka ekisobola okukomyawo obulamu bwe kubanga ayagala nnyo okulabako ku nsi eno ng'ekyuse ayagala nnyo okulabako ku bantu abamutulugunyizza ebbanga eddene nga babatwala mbu entyagi mbu ekyo nakyo kijja kumukolera nnyo n'olw'ensonga eyo n'agamba nti nno agenda kukola kyonna ekisoboka okulaba ng'atwalibwa e Buyindi ng'abasawo bwe balikomendi nze agende ajjanjabibwe ekirwadde eky'omutima wamu n'ebirwadde ebiviirako okufuna ebizimba munda mu lubuto bukyaluwanga lwa Mindi mukadde waffe Tamale Mirundi akenge yakeesonyiira ddala akenge yakeesonyiira ddala era ennaku zino zonna alya bibala byokka alya bibala byokka omuli n'akacyayi anywa kakaawa kakaawa era nasanze bakamutabulidde nga bakamuteereddaawo wamu n'ebibala emiyembe amenvu agabbogoya n'ebintu ebirala byabaddewo bingi nnyo kale ng'agamba nti nno kakati ebyo ennaku zino byalya abasawo baamuwadde amagezi okwongera okulya ebintu ebimuzzaamu amaanyi okunywa ennyo amazzi okuviira ddala ku mwenge asobole okugenda okulongoosebwa nga embeera nnungi mujjukira bulungi nnyo era mukulu Tamale newankubadde kiki baali baamulagira okuva ku mwenge baali baamulagira okuva ku mwenge ne mu kulongoosebwa kuli okwasooka kuli nga COVID tannaba kujja baali baamulagira okuva ku mwenge wabula ye n'agaana okuguvaako mujjukira bulungi nyawe yalwalira ennyo we twamuleeteranga ku mikutu ng'akoze abasawo baamugambira ddala tuddamu okukomba kutubisi era naye n'alayira nti amazima ga Katonda sigenda kuddamu okutukomba naye obulwadde bwe bwakkakkana mukadde waffe n'addamu akantu n'akakwata bulungi nnyo akabisi n'akawuubiira kale nno ebyo bye bimu ku bimuviiriddeko obuzibu so ng'ate twandibadde tukyamwetaaga mu ggwanga lyaffe lino kubanga aliko bingi by'ayogera newankubadde abantu abamu abanyiiza naye ate oluusi agenda n'ayogera ebintu ebiriyo era ngenda ne nsoma wano mu comments ng'abantu abamu banyiivu nnyo bamwagaliza okufa naye ndowooza mukulu Tamale abantu twandibadde twamumanyiira dda ng'ebintu ebimu tebikyatujjako waya kubanga ye ekikulu ayogera mazima ate amazima gali mufuulo w'eddembe bw'aba takwagala aba takwagala
bwaba akwagala aba akwagala ebyaddala oyo ye Tamale. Kale nno tuleme kumusalira musango mbwoba afwafe oba alwala alwale nedda fenna tujja kufa tuve ku nsi ate era tuwalejja kubeera ku nsi mirembe na mirembe myaka gyokka na kiseera kyokka kye kiba kibulayo kyokka okulaba nga omuntu ogenda mu nsi eyo fenna gye tuligenda. Kale nno ebyo bye njagadde okubatuusaako olunaku olwaleero nti nno mukulu Tamale Mirundi agenda kutwalibwa Buyindi ajjanjabibwe ekirwadde eky'omutima ekirabika nga ku mulundi guno kyagala kumuseeseetula w'abadde ate ndowooza n'okuweka mwana ennyo okuyomba n'okunyiiga ebyo nabyo bimuleetedde okubeera nga atawaana nnyo n'ekirwadde kino eky'omutima. Kale nno abasawo baamuwadde amagezi obutadda ku mikutu gy'amawulire okwogera asooka awummule alye bulungi anywa amazzi mbu ekyo kye kimu ku bisinga obukulu okunywa ennyo amazzi akantu kali akamuli mu mubiri kagende nga kakendeera amaanyi okuwummula okulya ebibala agenda okutuuka okutwalibwa okujjanjabibwa nga omubiri gulina amaanyi immune emala okusobola okumuzza engulu ng'amaze okujjanjabibwa. Naye kino ekyokugamba nti nno bw'atabeera mu bantu awulira bubi ekyo kya buli omu gy'olabe ng'ofunye ebizibu ng'obadde ne ssente oba ssente ne zikuggwako ng'abantu tebakyajja kukulaba essimu yo tekyavuga oyinza okuwulira ng'ofa. Ffe tubirozezzaako nnyo ffe ababadde mu bululu nga oli mu kalulu abantu bakubira amasimu buli omu akubuulira ekizibu n'akusaba ssente n'akola atya ne abakubba ne bakubba naye akalulu bwe kaggwa bwe kati ng'abantu bamaze okubba ssente zikuweddeko amazima ga Katonda toddamu kufuna muntu akukubira ssimu oyinza okwebuuza nti oba abakuba essimu baalagawa nga naye waka bajjanga ssaawa 11 ogenda okuva mu kisingingi ddiro lijjudde n'oluggya naye buli omu afuba okulaba ng'akubba ng'akalulu tekannaggwa ne bwe bamala okukubba buli omu n'abula embeera eyo giraba akati mukulu Tamale bw'agamba nti n'okubeera obw'omu awulira ng'afa aba ayagala okubeera mu bantu anyumyeko nabo abantu agendeko ku mikutu gy'amawulire waliwo n'omusajja omwe n'akulabyawo bambi yafa yalwala bwe yalwala awo n'akulabye nga ku Church of Uganda awo mu kiyaaye n'asaba omuvubuka omulamuga nti jjangu onvunge mu mmotoka yange ontambuzeeko mu kasubi n'akulabye n'ebitundu ebyo byonna ndabe ku bantu nfe bulungi ne bamusitula ne bamuteeka mu mmotoka ne batandika omuvugo omwetolooza n'akulabye kasubi wawa era bwe yamala okutambula nanga nti bannange nti kati ne bwe nfa ntambudde ndabye ku bantu ndabye ku kitundu kyange nga bwe kibadde niye mbadde mu nnyumba omwo nga sikyalaba ku muntu yenna sikyawuliza ki nkuba bufaananyi n'akulabye bwafaanana.